All right, ladies and gentlemen, tubamiriza nnyo olwaleero nga bulijjo ensasagge egobye bumale kiki mukulu leero olabanze soka weyanjulira abantu bakumanyi abantu baffe ba customer baffe ba fans baffe amanyi bakatinayiza oluzungu fans baffe si kyekyo kiba fans baffe bana mwe bali kulaba program yaffe gye bayita ensasagge. All right, ladies and gentlemen, mwe bali nnyo kubeera nti mukomyewo fenga ensasagge team tugobye bumale anti obusonzi bukeerewa nabo n'abadde anuusa biki kubanga ensi gye tubadde tusuubiza amanya n'eddoboozi bampita MC Fish omusanyusa programu yaffe bagiyita ensasagge twogera buli kimu ekikwatibwa ekiri mu nsi era ekitwesa olunaku lwaleero kukakasa nti ensasagge kikyekoze eki kyereza kubanga essaawa eno abantu bagamba nti bakubye bulungi akalulu mu butuufu mwebale kuba bulungi kalulu mwebale kulonda bulungi balonze mwasazeewo bulungi naye jajjalo basazeewo bulungi naye kiina enjogera gyekyogera kiringa kimembo salawo bulungi kiringa kimembo balonzani mbadde saagala mugende nga temuli bamativu naye nga mu buufu obwo mu kusalawo kwammwe obulungi tutumirako bakwano baffe baluwa okusookera ddala Kayemba Solo Kayemba Solo bambi Kayemba Solo mulamba abaddewo se ali promoter wani Warema yaleta Evanzi then ate n'amala era kati ya ebino yali azunga agenda bubi byaki ate yali ayagala linnya yalifuna kati swi omukulu Irale Kiyaga naye Kiyaga yanyumira kimu naye amanyi omukyale yamuwa platform namu promoting najja amala namwesimba bano ababiri bano aluwa na tetuboogerako nnyo Kiyaga n'Ameria ye yamuleta ye yakuba oluyimbo lwaleeta Ameria omukyala Kiyaga ye gundi Hirudama ye yawa Ameria kyambadde platform yimbira akayimba ka Ameria kati ate bwamuwa platform oli n'amugjayo Irudamani ate najjayo Ameria n'asinzira kana akato kamanyira n'akomawo Mawokota Hirudamani okumanya yali w'amaanyi nti yagireetera ojjawulamu ne Mawokota North ne Mawokota South nti Hirudamani ye yagireeta kyajja olw'ensonga nti gundi Ameria yayita Hirudamani amuwe ssente kalulu Hirudamani n'aluma ogw'engulu bamanyi abayimbi bulungi nnyo kati bw'aluma ogw'engulu olw'ensonga nti yali ku kaadi yannu bwe yaluma ogw'engulu n'awangula naye saategeera awo Ameria kyambadde yasigala mubaka oba baali bamuggyeyo kubanga baali bajawuddemu ebyokwawula ebyo birala yali tannaba nti yayawulwa luvannyuma oba naye nga kyoba omanya Ameria tabadde mu parliament tabaddeeyo mu parliament tabaddeeyo obukomi yagenza okudda ng'asinzidde nga yeeteeseteese kiringa omuntu okutwalira mukazi wo n'omugala kale kamuwaseemu omwaka eno ye program by the way abatuwagira eyo basponsor baffe eyogera amazima twagala tumanye abantu bano be bajjeeyo akalulu kabbiddwa bubbwa teba abantu abo ekizibu kye tulina mu nsonga z'ababaka ba palamenti ffe ng'abatuuze abalonzi abasinga obungi tetumanyi birimbw ate omubaka alina kukola ati kye bayita mandate alina mandate alina kukola bino tuteeseza is a legislator omukozi w'amateeka baba batuteeseza by'amateeka bitya mu palamenti naye ffe tulowooza nti omubaka alina otukolera oluguudo omubaka alina otuleetera amazzi which is okay olaba abantu abamu babeerawo nga si babaka bakozesa sente zaabwe bava wano ne bagenda mu mawanga ne basaka ne baleetera abantu baabwe kitegeeza ababaka ng'omubaka ali omu palamenti kiba kyakwekwasa nnyo buli lwe bagambako totuyambye kyogo si mulimu gwange
nebo jjo tusaba akalulu ogamba ngenda bakolera ngenda kyusa obulamu bwabwe ngenda gira bwenti ngenda kola bwenti amarufu obwo waliwo ababaka abavudde mu kintu abeefaananyizako bwe batyo Geoffrey Butaya nawulidde nti yakkiririzaawo yasoose Ghana yakabye munokaaba ati kati mutandise yakoze ati alabira ddala azze mu bbandi akyaddayo mu bbandi enyimba gyeziri amanyi bannange kugamba nalabye obulumi bw'akalulu negwe kambuze kyamaani Nyanza entegetege zamufambika basitana musitule ngaali mukayimba kanamagalo bamuku enewe bambye kati kambuzeemu ki ekibakabya mu paliamenti awaliwo sente ze babawa enyingi meka omubaka omwezi ayinza okuba omusaala afuna miliyoni eziwera 3 ng'omusaala ng'ogyeko buddiiru bwe buno bwakuba ebbali basooka ne bamuwa miliyoni 2 omwaka paalamenti ewedde babawa 2 naye chansi nnene okuba nga bikyuse babawa 2 ne babawerako n'emmotoka anti gwogula emmotoka yo 3 byakugula mmotoka otegera ne babawayo zino waliwo ate obukiiko obubeerayo nga naye buli kamu okafunako sente waliwo zino tuwa ze basaba tikangendeko Dubai bakita backbenching batuule balabe abanga abasakira oba kuba genda kulaba tugeze ogenze Kenya railway yayo ey'amasanyaze ekola etya kangendeko India ndabe ensi ekola etya okomewo okukopoleete nga abagula ebintu kyebayita window shopping noyita mu kibuga n'olaba ebintu n'okomawo kakati bano backbenchinga bagendayo naye weewuunya baddayo eri baddamu obufaananyi serefi babuulire ku sawuna ababaka abamu tuboogerako olw'ensonga babadde boogera nnyo for example nga Sir Mathias Walukaga naye Walukaga bambi ku gundi ye yabadde meeya naye kati ye meeya abadde tanatuuka ku leve eno naye era abantu be tebeemulugunya naye ng'ate ndaba nti gyabadde okusinga abadde akola ati abadde abakolera era abantu babadde bamwagala omanyi leve ya meeya meeya akola bingi meeya w'ekitundu atambula mu kyalo abeera asobola obbasakira ne babasimira bowahoolo asobola obbateeseza ekirala we wabaawo enkulaakulana nga baagala kuzimba bizimbe oba waliwo be bamenya meeya aba n'omukono munene nnyo okubeera nga asobola okutaasa abantu etegeeza meeya akwatagana nnyo ne chairman ow'ekitundu of course kati awo wabaawo ddiiru z'ettaka okusayininga ekyegeza Mathias Walukaga we badde batunda ekyengera badde assaako omukono wamma kwekunyiye oyinza okumubuuka yeesimbyewo Nina Rose waabweyo baamukubye akalulu bambi bakabye babiseemu naye ndabye ku bwaka bw'omukulembeze ng'agamba nti tubanje akalulu kaffe era ekisinga okuluma tulabye vidiyo ezivuddeyo ng'abantu bali mu kutiikinga butiikinzi ng'eyo vidiyo gye tubazanyiddeko mugirabye omubaka omukulembeze n'agamba nti kino tekisoboka katogambe ku kutiikinga nalabye firimu 2 mukutiikinga aziyise firimu ezi mukalulwako eyasoose yabadde Kawempe bagambye Bobby kati nakola ensobi nga luli nga mu 10 oba yakoze nansobi naga mu 7 komuya ani akamuwadde yabadde asoma akaluba yamukubiddewo omugere tu olutalo ne tutandikewa Kawempe aho tebafuddewo olutalo lwatandise olwoddukakkanya lwabadde lutalo lwaki naye wabula wabaawo omuntu w'obuuza ani akamuwadde nga ku kyalo nga mwenna mubadde mukiiza temukola ki nga mukimanya ekitundu kyonna naye tukkirize kana akalulu kabbe oba katuufu ekyo kyolesa kirungi njagala kubuuza politics wa wano atambulira ku propaganda oba byonna kubanga bwe tuddamuko mu biseera by'edda
fe wetwali tukula batugambanga omanyi fe tukulidde tutandise otegeera nga president ali omu yoyo bwetwali tukula batugambanga era nga twayimbanga Museveni uyo nga Museveni tumuyita nnyonyi akange kamuyita nakasimbo olugi ife twali tukula ne batugamba Museveni afuuka omummonde akuteeka mu kikapu afuuka kapa zebagika nati kati eyo olwo lwali lutalo lwakiyekera yes propaganda luba lutalo lwakiyekera nga bwolaba Museveni mu katabo ka mustard seed yamala n'annyonnyola oba n'awandiika n'agamba ti bo mu lutalo lw'ekiyekera baakozesanga obukodyo bungi nga n'obumu ku obwo waliwo abantu abamu be beeyambisa nga bali mu gavumenti ne bakola ebintu nga bivumaganya ki gavumenti abantu bagikyawe so omuyekera oba omuntu yenna anoonya obuyinza tenjagala omanye jjajalo ne fish obuyinza tebabugaba bwa mpaamu buyinza babulwanira bwa kibuli ekitegeeza obuyinza toyinza kugamba nkuwaddemu mukyala wange abanga mukazi oyinza okumala nkuwaddemu naye ebyabakyalo kati njagala buli kyakulabirako njagala mbuuze Museveni yatuwamba tuli bawambe oba ebintu bino tubitwale mu fezi kyakubuuziza kituufu gwe profesa yatuwamba oba he is ruling tuli bawambe kati bwetuddako emabega nabadde ndaba kampeyini ya Bobi Wine yabadde esembayo ng'agamba nti Museveni yabadde ayogera kale ku Gaddafi scenario eyabaddewo nga comparinga Gaddafi ne Museveni Gaddafi bw'oba otunuulidde gavumenti ya Amerika yakola ki yamusaanyaawo kubanga bamutta busi kati w'otunuulira Museveni ayinamu ak'enjawulo ku Gaddafi Gaddafi yali takkiriza yayina kye bayita ewa Gaddafi baali balonda overall nti oba eyo gye bayita dictatorship tinga Gaddafi bw'asalawo ekintu lumu yatuuka n'okwogera nti za Amerika nze njiri ku top naye ng'engeri gyakireetamu kati labayo ebintu bino tubitwale mu phase jajjaroni tubitwale mu phase Museveni we yajjira mu 86 yakola speech n'agamba nti I've come to liberate nzize okununula era yanunula abantu era ebiseera n'agamba ye acomplaininga ku bakulembeze abeerwisa muki yazze kununula era ne bamubuuza buzibu ki obuli mu bukulembeze bw'ensi buze Africa nti abakulembeze abeeremeza kuki mu buyinza naye ng'ebiseera ebyo yali akyasinze okufuga emyaka emingi yali Idi Amin Dada emyaka 8 ng'era agamba beeremeza kuki ku ntebe era n'agamba nti ye azze okubeera nti atuwa eddembe omununuzi netukubenga kale ekiseera bwe kigenze kitambula n'atandika okubeera nga eki Uganda kitandise omuwoomera kyatandika omuwoomera ng'era omunywi wa bbi agamba kampeeyo babanyweyo kamu tulabe kaba katuuka mu kitundu banyongerako essaawa eno Museveni tuyinza okugamba dictator naye nga ayita mu mbeera oba yeerimbika mu mbeera eya demokrasi ng'agamba bannonda era kuseenya eno mukyala bwe yamubuuza n'amugamba nti ate abantu ng'obalemeddeko ddala ye demokrasi g'oyogerako kyasenga bankoowa bandinzijeewo tebannonda balinzijeewo bandinonze batutega akapapula ekitegeeza akapapula kano mwe muva obumulondo tumanye ekituufu clear picture Museveni yeewadde ebya Bobi Wine naddira ebibye n'abiwa Bobi Wine oba kituufu Museveni abantu bamulonze kakati ekyo nze naawe naye waliwo obuvidiyo obutrending awo obuvidiyo bwe tulabako nga si AI omanyi AI yajja ng'omwana bwe yakoze ennyonyi ng'eri mu kuyingira ewa Bobi naye ekyo eyo yo yabadde AI
and by the way condemn that omanyi wabawo ebintu bye tukola Bobby Wine ngakyogedde ennyonyi zazze naye no video gye tulaba nkole it is an AI ochegedde zo video zazze kyemugamba Bobby Wine teyalabye ennyonyi mu bbanga yabaddeyo eyaddala era saagala mu nkubye wala gimmwe ati nedda video gyolaba teyabadde nti ye actual video eyabaddewo ontegedde oba ennyonyi ya poliisi zo zinamukanga zabaddeyo era nezikola bye zaakoze naye akakanyonyi koolaba akaliwo ko kakole ako kakole ako kakole ako kakole bayita AI naye ng'ekyamazima bo bamulumbye naki era ne baagala omuwambayo naye ng'era omugezigezi oli mu banda oli mu banda artificial intelligence yebadde okulaga nga Museveni asala dance ne Bobby Wine abaana bakola nosanga nga Museveni alina byayogera naye nga in actual sense si yabikola ki si yabyogera eyo ye artificial intelligence kati kugundi ku security gye balina Bobby abadduka kati Bobby ekambabwe ekyafaayo ekirala okumanya omukulembeze azaalibwa nga mukulembeze nga tuvudde ku byemabega byonna ebyennyimba abasajja baateeka ebyuma mu maka ga Bobby emagere nga baagala okulumika buli simu Bobby Wine gyakola ki gyakwata kyoga ye musiru tabimanyi nti bamulumika n'abeerawo bulungi nnyo naye kyabeewunyisa ng'okumala ebbanga myezi oba mwaka mulamba nga balabayo Bobby Wine yasiiviza essimu eza kalina wadde oluganda amukubira simu bbiri zokka ati kyebewuunya Bobby Wine kubakyali baalinabo ng'alina ne kabaya ayinza omukubira Bobby ngenda kukuleetera ku bunyeebwawo kaakati ekisinga kyembagamba nti omukulembeze aba mukulembeze ate si mwangu wakumanyiira nga ayina akafo nga ko kasaleko nga ko tebasobola kalumika akasenge yes wakwatira essimu ze nga naye tekali wano awaka naye weebuuza atuukayo atya bagiwulira ng'evuga nga asobola okuba nga alina oba oli awo waayita bino byo Katonda yamanyi naye oba atuukayo atya babagiwulira ng'evuga n'agikwata tebawulirangako ng'evuga yabadduse kale eri essimu ati labayo ebiseera ebisinga Bobby akwata iPhone obwongo buno obulaba buba bwanjawulo osobola okumanya nti essimu zange ez'ensonga nzikwata ku ssaawa emu ey'ekiro oba essaawa nnyo ez'ekiro ng'ogenda n'otuula w'ozikwatira twasomanga tusomero twagenda kazinga naye nga kazinga waliwo bonna buuza lwaki abantu bakuŋŋanya nanti essimu we bazikwatira ye wali netiwaaka kakati nga beewuunya era tebasobola kulumika ku ssimu zaani era ekirala ky'oba omanya ti Bobby Wine wa lusamba lulala wandibadde weebuuza abasajja bandibadde banoonyereza ebintu ebisobola okuteeka enziro ku Bobby Wine naye wali owuliddeko ka audio ka Bobby Wine nga kalinkinze akeekyama okitegeera kyoga Bobby Wine talinayo ka girlfriend wadde akalala twebuuze tumanyi babyeka message zituuka wano bagende nti Muwanga Kivumbi naye yavudde mu kintu Muwanga Kivumbi yakivuddemu naye Muwanga Kivumbi yesi muteesa mulungi naye abaddeyo ebisanja bimeka gy'emyaka 15 Sebutunande emyaka 15 waliwo abasajja ababaddeyo basaalirwa myaka 15 n'abasajja ababaddeyo nga mu kifo ky'okukola bali mu kwogera erinnya limu Museveni naye bagezezza kasaba ogedde ekyo nakyo naye era tekavuddeyo naye nga ekisingo eky'ensonga ennyo mu bintu bino nti ababaka bangi bavuddeyo fish kati ate mulimu ababaka oba kakati tugenda kubaaniza bakomewo mu ndongo hidamani gokomawo mu bwapolo yasoose okukuba kyabadde gangu mu kisaawe wane wa dakisikateo yali alyoka addako ekyolubiri naye nga mukyali mu byokusaaga bannange njagala mumanye nti teri munene asinga kibiina nze wadde obuwanguzi obulala bwaganye neke nafunye obuwanguzi bw'abantu 3 oba 4 kale 3 okusookera ddala Mpuuga
Mathias mujjukira bwe yali ebitaano ne bamugambako ne yeekanga dagga n'aleeta ne alien skin otegeera alina ddala ebitaano alien skin wali ekido aye omuzungu agamba budget of the same feather drop together kaakali yagamba ebitaano n'obusimu katugatte ani ayali obusimu ye ali tomanye biseera ebyo ng'aliko omusango gw'akasimu yabye esimu kanagamba nga batongoza ekibiina n'abagamba ali ow'akasimu n'ow'ebitaano toli wamu mwana tegera naye baamukubye akalulu ne tudda kwona omusajja mukulu kali amaggwa Midad Seggona naye baamukubye ng'ali mu kifo kyakumeka ne Seggona ng'abadde w'amaanyi ati kakati ye yalowooza w'amaanyi okusinga ekibiina ne bajjayo Walukaga ne balowooza akamaze Walukaga n'agamba Magoola ono ye waffe yalidde emitwalo 3 n'okugenda mu maaso tunalaba agenya agemu tegannatandika tutandikire kuganya naye Mathias awo yabuukirawo mu bwangu musajja mugezi era yalaze obukulembeze oba ebyobufuzi by'ekisajja kikulu Mathias yalaze ki musajja mukulu Mathias wadda balina muwera anti kati basobola okuba nga bakoze diiru gendayo ekisanja kimu mala okusoma nange ebintu biba byangu kubanga ono omusajja Magoola yabadde talina waayita ekyo ekifo kyabadde kigenda mu muvumenti koswesi yabadde bagitwala yamukubira akalango ng'avudde mu kintu n'amuwa gundi we yagamba alagidde tuwe Besigye anti aji bamusaba ebiwandiiko nga tebiwera ne bimusobera n'alagira akalulu kadde wa Besigye ebintu ebimu bimubulira ku matama akayimba goli wali tokawula egwe biyitako ebbanga biyita gwakayimba akamanyi kujenga yalagira yafadda gwe yalagira bawa akalulu naye ali kunze boolebo sajja ali mu kulwanira mu kkomera tuwe Besigye kali kagwayo tuwe Besigye akalulu naye kati kankubuuze ebintu ebimu I think ku bantu bano abanene bye basiba nti overall oba gwe bayita order from above president Museveni yes abatabiraba okumulumula mu nsonga oba okukakkanyamu ku bukambwe daga nti oba Besigye mu muti ati ekiri kye nabagambye obuyinza tebabulonda ebintu ebimu bikolwa nga n'abakulembeze ababikola bakimanyi biruma binyigiriza naye nga bye balina okukola nze mbagamba kino njaga twebuuze singa nga temuli gugwo singa tebatujjako intaneti sirowooza ekyengulabula ate bwe bubamu ogugwo olwo ebeeguze olwogwogirakatemuli gugwo kaakati nkugamba njagala fiisha ombuulire singa tebajjako intaneti kwona omuvuyo ogubaddewo nga twabadde tugulaba nga bigenda mu maaso golowooza twandibaddewo olwaleero kumigo gye batukubye maki tosasiba muntu ali ku intaneti omusiba otya olikyayogerako nolikyayogera ogenda luzira ogenda mujjuza bati ono bata abasajja baveeko baluzira kakati nno bakugamba mu statistics tiluzira ali over capacity abantu abasiba abalina okubaamu kati bakubisaamu emirundi 4 tebakwata ne bongerayo kitali ajjudde po tebaagala kumanya naawe kyogamba batuwonyezza tusobola okukabanja nze nkugamba abasajja baba bakimanyi kye bakola kibi ngolowooza okukwata Eddie Mutwe baali yali accident bo ku saidi yaabwe baali babala kunafuya musajja mufumbiro yali asusse ng'ayogera musajja yali ayogera ne bakwata mufumbiro ne balekawo Lubongoya otegeera Lubongoya is a gentleman, is a lecturer otegeera era bamubye nako akalulu ng'ali awo mu bwagentleman yekuba perfume yade yesimbyewo ne Misa Kabanda naye Misa Kabanda yayiwe Kampala
bamuzaala mu kisenyaawo akalulu akamanyi akabba yalonda ku scrap Misa Kabanda kale oyo wa mumyala kati yabadde tasobola muwangula yamukubye n'akabba Misa Kabanda yabbye kabbe gundi naawe akakalulu okalaba bakanyaze kati n'omulale yansesezza Chairman Nyanzi akutte diala fomu zize tuzirina tugenda bawangula omuyaye nazifa kula Nanzi mubago musome biri ku diala fomu ndiziruwa akajazirina bandali neka ochibaye akalulu kano kadeka ba mafia akalulu nagambye obuyinza tebabugabaamu kyobola abafish kati nze njaga mujjukire ebize bibaawo wano ngoba gavumenti etaddeyo obusente nebuwa ba artists Kenzo ya baffe nadda nemokati artist ayomba akayana igwe bayita jangu tukuwe osirike kafishi gobo bo osirika nobeere eno no kale mama kabaliye we nga bagaggawala oyina kuba meza esegeza TV nga mutudde mu meeting ne Ragadi nga balina sente ze bayisa sente Minister of Gender ande ekikulu mujja ne mulowooza nti ndi walabye Ragadi kye walabye Minister nze nanasinzi kasita nalabye gwe nenzijako ati ne Minister nojjako nga toyagala kumanya ndi bubi billions 28 bwe buwumbi 28 mukibane tubufuna basatu wano buli billion emu milioni 10 kakati obuwumbi buno 28 nga bwaba creatives bonna kakati ba creative art mulawo naffe motubalira ba MC abasizi naye ate mulimu abayingiddemu abalala abampangudde baliwa bana abatabula eddagala ly'ekinnansi nabo bali ba creative kubanga basobola okikola n'owona ani era bakinnyonnyola mbu ogenda kuba kubanga eddagala waliwo yampaka wulira waliwo yampaka eddagala enziku yannuma saagenda mu ddwaliro omwana nga anywawo enziku neryoka efubutukawo kende mu luzungu sifirisi wakiri netulukuka naye babo balina ebyabwe abo tulina batwalina mu badokita ati ne badokita bali tebabakkiriza bagamba mweyongereyo abatabuzi bali abaddala kati bo bagwawa kati ati bo be ba Uganda n'eddagala lyayo kati abo babatukaka agatta ajja kukola enkoma mawanga atekemu ennanda embobo creative atekemu embobo n'akaliba badde obuuziza sente ze zaaki kakati abo ba artist bonna baba wa sente ezo as a revolving fund sente ng'osose n'osimba wakati yesu awo tuyina okumanyawo details n'edwaki zazze oli ku kakiiko akagaba sente ezo twagala tumanye nti tugudde mu bintu bulungi tetwagala tube wano nga ndikyalimu ovuge ali akawundo wano mwe abaana babagaga be bagwa mu bintu mwe mugwa mu ntamu za buugi kali gwe gamba mugudde mu buugi agudde mu sepiki y'awalaji mwetagalira wempuga njagala ovaayo ntamira butamizire twagala tumanye nti bw'oba otuula kakiiko tumanye nti at least naffe tugenda kukola ki oba bw'oba totuula kakiiko otutemera empenda ezo zo ngenda zitema ezo zo wali siri nko kubasalawo nti bano babawe zino naye ate kati goliwa twagala awo kubanga nze buli wenda bajjala gadi nga wali manya wabawo sente of course wabawo sente ojjala gadi tatula watu watali ki twali tuteeseza billion 28 abadde nga atuula emabega wa kakati mwe muli beemusi wa salimsale abadde nga atuula emabega wa stage ya movement ebyo nga n'otulo tumukwatira oba bitya kakati kyegamba ebbanga agaba sente mu Uganda wano ye salimsale kati sente salimsale mukwano gwa Lagadi okumala emyaka ng'ebi kakati anti kati kyegamba ng'akola ki
ng'akyakola mu acrobatics ewalagadi kubanga saali dansa saagala omumanyi kwagala sente ezo bwe ziba zavudde eri gavumenti sente ezo nga mwatusakidde zazze zo tulina okubeera nga sente zajja dda naawe tulina amayi ngalo kyeva zinsiwasiwa kuba sente ezo eba oda ya above directive from the above webale nnyo saawa eno kasuku baafunye sente bagenzeeyo kasuku tokyasobola mugamba kigambo nakiyisa mukama anti kasuku teyafunye ku zino nga ati kankubulire kyolina ezabakafukuze ziroga va mu kunnyonnyola bali ze baafunye fokasinga ku zizo z'ogenda okulya nnyonnyola nfuna nti ezagenda kulya nga za order from above nga za gavumenti tujja kuleeta emifaliso twebakewa okumanya nti ati kyegamba kitufuluma mu kamwa gavumenti tekikwetagisa na kwogera biri gwe sigala gy'owagira eyo ekikulu oli artisti kola bukozi sako yammwe mwina sako y'aba MC eyo gye mugenda okuyita okufuna sente olede tulina sako y'abalwasama abalwasama bwebanga yakolifayinga bweba teyakolifayinga mujemba yambeko tugiwandiise ekolifayinge efune sente zakutuwa oba kutuwola kubawola it is a revolving fund bazibawa ne muzeewola nga bwe muzizayo nga ne muno kati bwozitwala n'ozizayo roni n'azitwala n'omulala n'azitwala revolving zetoloola lwaki tebatuwa bulu tewaliwo sente zaako luli baabawa okwekubako enfuufu ne mulwana bulwanyi kale munekulaakulanya mutya ffe twogerera ku mbeera ya muntu wa wansi ati ghetto youth weetaaga revolving fund so si ku wansi g'ogirye kati sako okole business sokoleke sako nga sako bajaba etambula sente ezisookebwako zibanga meka ze bagenda ogiwa ekitone nnyo sako esobola okufuna 1 billion ekitone nnyo miliyoni 100 kati ekyo ng'okitadde ebbali kubanga sako z'abayimbi zafunye biliyoni 5 sako kyez'abayimbi ez'abayimbi ezikulirwa Edikenzo bamuwadde biliyoni 5 ezo zo zaagwa ddani ku akawunti ye kati kyembadde mbuuza kugenda mu Kenzo ezo zaatuula dda gurupu y'abantu gye mwagala erina okubaamu abantu bameka sako yonna etandikirwako cooperative society ebeera n'abantu 30 mu katabo kasamuwera abantu 30 musobola okuwandiisa cooperative sako yammwe kubanga nze I have land nina ettaka naye nze ndi musajja mulunzi ate nga njagala kulunda buberege katibuliriza challenge eriwo sente zino ze babawa mwina zeekulaakulanyiza mu industry mu art kati ziri ez'okulunda obuberege bwabwe mwina ate zijja eri mu sako ndala ez'abalimi anti kakati nati owa art nati kiringa we naba nti jengenze nyimbye naye nga nina edduuka anti ye byanjawulo fish sente zino twazirobinga nga tugamba ba artist fish akoze oluyimba yetaaga kukola video bw'amala okukola video atambula akole sente ekimuganya okukola sente butalina video zikola video afune sente ekitegeeza sente zino zina kubanga ziva mu ekyo ne bw'oba oyagala kukola luyimba gwe n'ogamba oluyimba lwange luno luwandiise naluwandiise n'ogenda ku URSB nerulijesalinga ne bakakasa nti luwaayo emitwalo egi 5 gyokka ng'oleeta oluyimba mu kitabo ng'obagamba mulaba oluyimba luno neetaaga miliyoni 5 dukola mu studio ennungi gwe male 5 njagala ngenze as a human being atogambye mu sako yammwe group bagiwadde sente sako yammwe y'abalwasama bagiwadde biliyoni gwe nga jjajja roni ng'ogendayo ng'ojjayo miliyoni aga ng'ogenda okola ensonga mu ati ngoyongere ku gundi wekulaakulanye mu music wo yes mwekyo kyokola kati Museveni yakakitegeera ekintu ekyo yes era kwe kulaba nti ba artist kwegamba tukulaakulane n'ekirala etteeka lino erya copyright ligenda kuyamba artist litya fish ennyimba zo bw'oba toziwandiisanga genda oziwandiise ewa ku UPRS kikuyamba kitya waliwo federation waliwo Uganda Music Simanya biki Uganda Music Simanya biki UPRS ye collecting society yammwe
UPRS yoyo Mozego yali atabukidde. Aha, kati sawe ne kulira yoyo ye chairman waayo yetuulawa yoyo yabingambako kakati amakulu agali mu kintu yabingambako nga ntamidde notamira nangamba mulete music muve mu ebyo kati bakoze system era yatongozeddwe wali ekololo nga buli luyimba lwowe lukubirwa mu bbaala oba muyaya atambula n'enkadde zonna akasoba nga waluteekayo ne lufuna koodi ng'eri ebyuma biraga nti oluyimba lwa jjajjalo ne lukubiddwa tukeereyo ekyo okumala omwaka lukubiddwa emirundi bwegiti nga babala ssente zo nga bazikuwa si byakuteebereza system yaterezeddwa kati tukubira tuwe ennamba ya yoyo ati ennamba ya yoyo nze njagiba wakati njagala wana watandikirwa ati kakati tugaseeko kano ke mwatuddemu because we have to compare you ensonga tugitegedde tudde ku bibi byatuleese obinyonyodde mbitegedde sakondala the federation ati kati gambye nze town comparing ku federation nze siri wa federation y'abayimbi nze ndi mukulembeze mu movie industry otegera awo ntuulawo awo bazikuwadde ezizo yes ngafe abamu ozirinamu zo abagondi twafuna mwafunye ku EFMI twafuna namwe mugende mufune ezammwe otwejjeeko nejjako nawe labidde lwe twasinkana sagulira ekyemisana wali olyaki wamma wambuuzanga oyagala kulyaki yajja saakubuuza leero naye ngenda ale ne weesiruwaza munalidde dda njoye enkoko bbiri naye ekizibu kyemulina olwaleero mwoya naye banka tetusobola kujjayo sente mobile money nsibe zitadde tesobola kujjayo sente ojjeeyo genda wali zitadde gambye ezange tezinnavaayo mpozi ng'ojjayo nnyingi anti ffe twagala okutumirako bapromota baffe abatuteekamu sente babagenda oteekamu sente Sula Motors mpise nawo bambi abaddewo nnyo webalire ddala ssebo tukimanyi otera okutega n'otulaba buufu obwo omukulu ono ayina essomero ddamba lya Africana Education Center nayo gyeriri allocated where Nakifuma gye bakuzaala musajja we Nakifuma ewaffe yo ttaka wennyini bali mu kuwandiisa baana kati wali pakalasiti akamera akalungi we kava butereevu pakalasiti ewalule kyali waffe oyo lule tukutumidde nnyo webali kufumba kamere kaki kalungi ne kampuni waliwo kampuni etwala abantu ebweru erimu ba Baby Rich erimu Brandon batwala abantu ebweru ogendayo no bakutwala n'okola manyi wano ebyo Uganda bizibu waddemuko mpozi ekirala mawulire ag'ennaku tulina wano omukyala Stella ezita erina eddala lintawaanya isodo simuganda bambi weri okuva Ngora district munange kiri mu Uganda bwe bamuwangudde akalulu nafa yafiiriddewo bambi so bambi kitalo nnyo abadde ava mu kibiina kya FDC munnange ekintu ekyo kiraba ne Dick yafa atyo Dick Production yategeka ekivulwawo ku Papazi n'agenda afa kati munnange agenda olaba abantu ssaawa 3 abantu tebajja nnyo abantu tebajja pressure neekola ki kati agenda okutuka ensambe ate nga abantu batandise okujja ng'ate ye agenze banaye kati abantu abalina pressure mujjeko muve mu bintu ebityo mulya nnyama yawangudde oyo makindye mulya ampita ayitako wali wali ku steakhouse muyiga okubaza bano abasajja mubadde nabo ebbanga lyonna kati fish mulya nnyama wuyo member of parliament omujjako ki Nalukoola yawangudde Nalukoola yali dakalu naye ate bankubidde alani Alani oyo ne bamukuba omanyi lwaki Alani yajja ku mikolo geja Alani ng'atusuubiza sente teyazituwa Alani yajja buzibu oyo Alani talina Alani omanyi lwaki bamukyawa bamusiba ne kyaliwe n'avaayo ng'akonzibye
nga ate Alan yanyirira abantu ne bagamba oyo yalya omanya ababooda oyo yalya naye Kampala y'abantu bamutambulidde ddala bulungi nnyo. Shamim Malende yawangudde Kampala. Oyo. Misa Kabanda omukubireko naye mu ngalo. Oyo. Ate eno. Tonkubisa aba NRM. Misa we NRM nayo yo muyaye waffe talina tabbu. Joel Ssenyonyi. Oyo. Joel Ssenyonyi naye nakawangudde awo ate wano. Siyo atali mukomero oyo. Aya nawe tali muki wo mukomera yaliwa Joel Ssenyonyi asibwa gundi ali mufumbiro gundi yali mufumbiro waiswa yaliyo kakati ne tujja twesanga Mukono akaluluko kabadde kanyuvu nnyo katya bakawangudde ebifo byonna Nupu yabiwangudde naye mubaamu ate tayiza wangula Mukono ge Namboze gajali ati Nupu ye yawangudde Namboze wa Nupu inanti tosobola kuwangula Mukono ewaffe ne wabaawo n'omuvubuka omuto yakava Makerere wano naye n'awangula wajja wabaawo mulima mayuni mulima mayuni yakoledde ekyakabi atya abayaye bagenda ne batiikinga obululu buno bwe mulabye batiikinga ne bateeka box mu motoka nga bagazitwala omanyawe baziswitchingira balina kye babala baziswitchinga wali ne basayo endala ne bakayana tudde mutubale bagenda okulamu okubalanga birala mukko nga byakyuse yabavuga n'abatomere motoka ne yeefuula bali kubanyiga biwundu n'obululu bwabwe bonna ne busasa opposite wa Kibuli kalulusikaakuteesa naye nga tumaliriza simanyi producer waffe kyagamba naye nga Kampala wakati musajja waffe mumulabiranga ddala omumanyi meya bali mwezo mumulabiranga ddala bali mwezo tugenda kakuwa bali mwezo webeera motoka yayapikako omupiira gumu naye nga gitambula musajja w'amaanyi nnyo bali mwezo tugenda mu akalulu muvubuka wuno Maseruka muvubuka muto yaliko gil president 2022 Nina Rose bamukubye akalulu naawe ani yamukubye ne gundi waffe Nabbosa naye ne bamuwujja akalulu akiwulira Nabbosa wali Emitiyana ono w'Emitiyana bamukubye kazi bawe yani bawa Nabbosa ono wamata Lucky One Lucky One alina abakazi bame Lucky One muganda wange mutabani wange munange tunyorwa wamu twandibadde senga Nabbosa yagenze twandibadde tulya kulyengedde naye Nabbosa emyaka gikyali mito ate era Nabbosa banaye tumukubireko engalo ez'amaanyi zaake yawangudde njogera ku Nabbosa wamma Nabbosa kyewakoze kyamaanyi nnyo movie industry yagiwanise Nabbosa ekimulese ke kazannyo kaani kabaguma mwe bamulabidde naye n'asobola okujja n'avuganya yabadde wakubiri era ng'oli yamusinzeeko katono nnyo so Nabbosa togwamu maanyi ekyo kyewakoze kyamaanyi nnyo kasita olina bbaawo Lucky One alina ssente komawo baawe Lucky One alina ssente komawo ebba wa Sandra era agenda okukuba emiggo era Nabbosa oba mubuliri bigamba nkomawo omusajja ateekemu ki ssente kati nga tumaliriza internet yakuyisizza internet nga teriiko yakuyisizza etya nkitegedde nti ensi etambulira ku internet nga bwayogedde mu kusooka nti kiina kyekyayambye omanyi ekirungi kibaamu oluseki ebyokuyamba bive tekirina naye like twandibadde tumanyi amazima olaba kyakajja yakomye obukomi naye tulina byetulabye abenaalemu bakkirize babyaka olw'obutabaako bwa internet nga tewaliwo kibalabisa kyekimu ku advantage y'okugijjako y'okubba akalulu erisaji yaabwe kuba nti teyabaddeko ekyokubiri internet obutabeerako abamu kyatuleetedde okubeera nga saawa eno tuli baavu mu nsawo olw'ensonga tulina okuzza abaana ku masomero sente ezimu tuzifuna kuva mu bakwano baffe abatali mu ggwanga oluusi baganda baffe kyatukoze bubi nnyo fishi yakuyisizza etya internet tebakiddangamu kyakoze kitya kibi nnyo
yanjagala nakka kiki nina brother yadda yakunsindikira ka sentence enguke naye gwe mbabuulireko kaganye kambabuulireko kino nina kyali wange ali bweru eyo emirundi mingi buli lwaba alina okunsendekera ssente kaje guno gwabadde gwakusaba nezeesiba mu katono kaki nga zivaawo ziddayo nga zivaawo uzitya oba ng'agamba ate zaagenze mu gundi ate gundi yazinneewozeeko atalina okunsindikira obukadde obwo era singa kati mulya naye kati abasiru ne bajjako intaneti kanagamba nabadde obavumye bajja okunona kati tetugize ebiki mwana internet kati obu kali yaŋŋambye katulabe namugambye kasindika kati andika kati katulabe kyenkakasa kati ezo zaavuddewo naye obwedda tusala obukodyo obw'okufuniramu ssente nga osobola okugenda ku dduuka wobadde ng'ogula ebintu nosindikira ow'edduuka ssente nakuwa ebintu nakuwa ne balansi ye n'agumire okwo n'alinda seewaffe katwe sewaffe abewaffe nze nasinzeyo engatto Timbaland yange era okumpa kawunga kijanja ne mugamba seba ate nagyogeredde eyo Timbaland ya mitwalo 20 mwetaano kati njagala bintu byemeka nja kwongeramu effite naye nze kantumire ku bafans baffe abawagizi baffe aba United Hearts mugamba mutya mwenna abalabi ba films zaffe z'ebina Uganda banayi mwebale nnyo mwebalire ddala buli osanga ekina Uganda genda olabe commentinga sharinga ate bina Uganda biyigiriza Bugawood TV kwe tuli kati ono emeya wa wano eyo Nikki bamuyita Nikki yategedde nti internet bagijjeko tanamanya adde n'otuta tannatulabako oyo munaku wavu tanalaba ku kanyama internet olowooza ekyonyamwe mweka siibula wamma njagala okubaagaliza omwaka omupya omulungi njagala okubaagaliza ekisa kya Mukama kibabeereko munoonye school fees mutwale abaana ku masomero n'ekinene lwaki museera school fees loni sinasiibula ate gw'otandikidde tugalawo ngendo abatwale mu UPE weziri ate banaasoma bajja kusoma UPE batugatesa atalina maanyi tagwa ddalu sirikaloni atalina maanyi tagwa ddalu oba tolina ssente ziweerera abaana tobazaala obazaala mu bakazi abeesobola wasandwa Melissa abeere nga nze n'abalabirira abeere nga nze kola kimu kyakuzaala genda naye muda ku bakazi lidako katono ate goyagala osimba oluseke alusuubiramu ggwe mbeera nga nze oli mukazi mukozi naawe kati kambasooke mbaweeyo ka formula kamu mulindeeko mbaweeyo ka formula bw'oba ogenda kukwana omukazi sooka okakase famire gyavaamu ogenda n'okwana omukazi nga bapangisa ali myaka egigwe gyokwana akuzaalire naye nga abazadde be bakyapangisa baliwa kyekyo omukazi ng'ayombesa n'enkoko eri mu ntamu omukazi ayomba sinasiibula manyizibwa amafishe siibula bannange mwebale tulaba tuba ku mulamwa ne tuvaako ne tudda ku kolansi ne tuvaako naye nga ffe tuliwo baweereza ensasage amanya n'eddoboozi bampita MC Fish ntumira buli muntu ow'ema kindye katwe Kiganda Kinyololi Panda Kinyamu n'Enkere mwenna mbatumidde nnyo mbaagala nnyo mwebale kunkuza era gye mwansindika gyendi njaga kunambuzako Munkere kisayo Enkere okimanyi nti obudde bwe buziba bali be bakuba saawo oba enkuba n'etonnya amazzi galegama naye galeeta ebintu bya baneiba ewuwo osokwata TV ya neiba noga kati gobeera ku mwala etegeeza musenge Munkere obeera ku mwala ebikere bye bijja bisindika